Sagala bibenga itawe manga bebidombeza nzinanga ziwa pemba mpemba kila muntu bakidomole begu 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 amina bana mazena kile mana bana nifeza ndundazia pewa pewa kila muntu wakidomina bigule bina itawe manga bebidombeza nzinanga ziwa pemba mpemba kila muntu bakidomole. Analemwe ebbuzi okutuga nti lintunuulidde anali omuswanswa totalaga lukyala ketugobyeyo obumale kadde nammwe mutuule omukireko obuzaazamu obutandise okuweekuula ekinywamu nte. Bannange olumyu lwe lutandika okwebbirira ng'omanya nti noda kutandika okwebika mu mpokokyo ekinaddirirako omukwikwi gujja kwekimba gutandika okukaabya nakinyika olukeremete. Bwe buno obudde bwennyini obw'amayimbulambuzi gwalina ekideede munnange wandibadde okikwata n'okitandika okiganzika mu mukooko we n'otandika okukirya oluwongowongo. Tasikamatira gawuuna atuleese. Tuzze buteesagga tuzze tugobye ng'abasonda pida batandise okujja nga batandise okuleeta ekinyenyambubbu bwe kitandika okukwama ng'ogamba nti ate wano nkwemye. Bannange tubagamba ekintu kimu, bagamba nti naagatava mu luwongo gatandika okunyampisa oluwampawampa ebipiira biba byakanyenyenye kutandika kunyekiza. Bannange akwata oluzinabba alunyweza nammwe mutandika okugweza mutandika okukyekeeza ebinaddira nga mutandise ovaamu ebyampakakyampakakya. Gobi watandika okulinda eggobe wamba yatandika kugenda mu ggobe yaddira tekwali kutendereza. Tasikamatutagawuna atulese atuleetedde gonna gonna agava munange mu kisaawe ky'okuyimba ebidduluza byonna ebiri eyo biri awo biri binyiginyigi. Wiiki tugenze ogimalako munange ng'olutalo lwa Cindy lukyagenda mu maaso n'omuyimbi Shiba. Bagamba nti bano ababiri bonna yadde bakirako ekinywamuntu ekitandise okugenda mu kiswamugusa ekuvaamu olunyalika naye byonna bijja kuba byamantambuntambbu ffe katubirinde tujja kubibawa. Bannange bagamba mbu nne yeefulubenda ku Nakawere munnange amuyisa nnako mu ttonto ate munnange n'ekikwekekweke bwe kitandika okutta mu kwakwaya ng'omanya nti munnange kigenda kuvaamu kyeramba olujja. Bannange bagamba atandika okujooga omutaka yatandika okubaguliza ku bidduluza tubagaliza talugu n'ebidduluza bya weekend otuze ebinegeso.